Gyensomerana. Oba Nze gyokolerana. Mukwano, ngulya bikefu sina. Ku BBS na gyokolerana. Kyensinza owulira ennyo. Ebikefu sina. Ne BBS na. Ayo Green Daddy. Yeah. Adde ombuzeeko nno, bongako wano. Naye mbadde Obulamu badde tembuzeeko butambula butya bwe nnyo. Tutabadde ffe banno? Obulamu okutwaliza Mukama badde mulungi, butambulira ddala nga bwetwabubala. Eh, wemubala obubala nga ffe mutubalukana. I missed you so much. Yeah, Music industry etambula etya? Ekutambuza etya? Ekutambuza etya? Music industry etambula okutwaliza wamu, ebintu si bibi. Eh, nga bwege Mukama badde Mwabamu mulungi. ku beeyagala. Tetweyagala nnyo kiri awo. Naye Naye mugezaako. tuli mu kkubo oyo ogenda mu kweyagala. Mubiremera nakona. Eh, twabiremerako na. That's amazing. Eh. Oli mu federation oba toli mu, Green Daddy? Ah, federation mwendi, olw'ensonga nti nze ndi muyimbi. Federation y'abayimbi. Mulimu abayimbi abataliimu? Ah, baddembe nabo. Nga bamputtuna. Baddembe nabo, kubanga kino ekintu kyakulaba nti tukwatira wamu ng'abalimi bwe bakwatagana ne bakola federation y'abalimi. Farmers Association. Ah, federation gyeri, ey'abebikonde gyeri ekulirwa Moses Muhangi. N'ey'abayimbi gyeri ekulirwa Eddie Kenzo. Ezo zonna zonna gyeziri, naye nga Kati oli era kwabo- n'abalimi gye bali abataliimu mu y'abalimi, ne babokisa gye bali abataliimu Ng'emputta y'ababokisa. Ebalumama. Eh, kati ah, bw'otunulira n'owuliriza bulungi ensonga eziri mu kukolebwako, nga ffe abali mu bizinesi ya industry nga tugiriimu kuyita mu buyisi ntitugenda kukola ebirala, nga tugiriimu nti ye bizinesi gye tulimu, tulowooza kukola zi labels, tuba tulina okubaayo tutegeere bino ebintu ebikolebwa, kuba abakugu babaayo ne bakunyonyola ebintu ebikolebwa. Yeah. Wawulira otya nga muganda wo kyaliwo Opafambo bamukwatidde mu